Tubaliriza mu kitambiro ekya Bizonto ekya weekend nga tuli ku SS Hotel ekifo ekisinga obulungi mu ggwanga erya Uganda e Makerere osobola okukinoonyaako. Waliwo n'ebifo nga Chicken Express, wali ku Shell Capital, wali ku Bombo Road ne bannaffe aba Max Fashions wali ku City Center Plaza osobola okugendawo n'ofuna bye weetaaga ku Lumu Street. Ate mu weekend ejjudde ebirungo ebyava mu Tere Valentine nga nakati abamu kyanyiga biwundu abafuna abalamu namwe abaafa naye nga mukyatambula. Kale kamba kwasa kitunze w'ebirango tanagenda wa Ssaabazonto nate ababuulira ekiddako. Luba Properties be basobola okuba nga bafunira poloti gye weetaaga basangibwa Mperero Gayaza Road. Bw'obanga osobola okuba nga obeeyo n'osobola okuba nga ofuna poloti oli Kadamu oli Bweru bakubba badde ab'eŋŋando baweereza ssente bakulira buwunjiwunji kuba ku 0773 25 907 Luba Properties Empererwe. Kale kamba kwasa Ssaabazonto nsinga obusiru n'obugwagwa nate yabitebye. Bizonto Ssaabazonto mukunga abantu bamwe bonna bwe muba tebaagala babagulire olusaze ku limbo oba ogulira wa kikyonca abaconcone bagende ku Luba Properties bagule ettaka eddungi. Yes sir. Kale a minute with Bizonto is better than 5 rounds of hot sexy. Naye ffe tuli sexually dormant, so temweraliikira, don't you worry, Feel at home. Tubakulisaayo mu bikujjuko Ebya Valentine entukuvu era ebonawona. abaana mwatabadde Postina tuuka tamumaleyo. abalala muli mu kukanula maaso Mutukaabirire ng'omwezi guweze. mbusaalabye ku mwezi Kyokka omusajja ali Dubai. abamu nno babalimbye Mbutofaayo manyi withdraw. ebyo babeera babalimba Teri musajja akisobola tuvaayo gagenze. Ne tuddamu titumbaavu. tumbaavu ekitiibwa Ky'onoolema kibune mu nsi zonna awangale ne Ssebunya mu mukwano gwa ddala. Tusabe Katonda omunyankola ava mu bitundu by'embala awangaaze omukwano gwa Rema bafenga Moyi bonna nga bakyagalana nga tebaawukanye nate musaale eno wammanga. Rema Namakula Ojjudde kwano twalirabe ku Africana n'amaala omwana w'endaayo ateeka okukoppa Rema Namakula bawamanya muka Ssebunya tusasule ffe Bizonto tusobole okukakasa ensi eno nti tewawasa Ssebunya wabula ye yakuwasa. mu mbeera eyo twaniriza Clever gye alabika nga ayagala okukomawo kyokka nga tumulabula nti eyakuloga lulirira kataifanga kyusa ku ngoye Clever gye ebyo bayimbirangamu edda kati ensi ekyuse kola ku nnyimba empya ezenkadde zirimu amalogo ate mangi jangu ng'oli mugumu b'osinga okutya abagenda byabufuzi ate bakaddiye. kale katugende okweteekateeka katugende mu nzige update. Enzige update ku Volongoto Yugi. Bassebo ne bannyabo mumpulirizeeko katono. We bukeeredde leero ng'enzige zaakayingira eggwanga ziweze 3,243. Ku zino kuliko 2,471 za yero. Ezakattibwa ziri 94. Ezibiika ziri 2,111. Ezisinga zisula wano naye zisiiba Kenya. Imagine. Y'ensonga lwaki tezirabikalabika. No. Enzige 7 ze zaakaliibwa abantu. Enzige 71 zaalibwa nkoko enkalamojja. Enzige 206 zolekedde South Sudan. Eyo y'enzige update ku Volongoto Yugi. Ne tuddamu nti no sense emirundi esatu. No sense. Mwabulese omwawaliwo. kyekyo ddala ffe tuze nabawaabirwa nga bannaffe abalemedde ku bufumbo bwa Leema ne mwana munne Ssebunya. Bakomererwe. Kati Ssebunya mwagala abagambe ki mwabamulondola mutandika okumwanuuza mulingiza mu kiseera mwagala abagambe kigambo ki mukyogere tukimusaba kibagambe. Bakomererwe. Bannamawulire omusajja mumulemedde mumulingiza bw'aba ali
America gwaba ali ne mufaaki bakomererwe mu Kenzo kino muteeka okubanga mukinamu omukono kubanga ebintu bye tubiramu nje bitambula tebyereeta byokka bakomererwe Kenzo wagambe site kwemaza n'ebintu bye tulaba ku interview bw'okolakola ogwo nga bonna mukoona mwana w'abandi Ssebunya bakomererwe nange mumukuba ebisiraani muteeka tukwama mulemeseza abaana abo okuzaala omusajja mubayimbirira ne mubalingiriza ne bamalako emirembe bakomererwe abamu mwalemwa n'obufumbo bwammwe muli ku bwabannammwe mulingiriza bwemuvuma bwemukola agagambo gamba gatategerekeka bakomererwe kati bwe baya badde amisinga bawerema kati alinde simanyi bikwenga bwali eriraavu bwe muluma omwana w'abandi bakomererwe kati mumubanja ki mwogera ki basasule nga Ssebunya watuka okusuubiza kino wakituwa akasikonda aleme mwana w'abandi bakomererwe kati bamufuga amufuge oli bawu yamanyi yakola okumufunda lwaki mumumalako emirembe bakomererwe naye nawe Ssebunya olimba Ssebunya nze mulimu lwentunula nenga nebane musajja abadde ki mulimu lwentunula mubeera musajja leka kubeera kintu nawe bakomererwe nze eddogo terintuusaawo Ssebunya eddogo terintuusaawo kabalikoza agantu naye wetuli bagumu akantu akatinoba kati kasobola kufuula kimpemempeme bakomererwe otunula bulala olebera obeera nga kibakusise mu kamera n'ogera ng'olinganga yagana okukaaba omusajja omukulu akomererwe katugambe ekintu tofumba kuba embeera gye tukulabamu tokola mirimu waka sikwakolera musajja omukazi emirimu awaka akomererwe weetaze ku afrikana ntugamba ne leero babadde ki omusajja weetaala olinganga eyaziza omusango akomererwe Ssebunya okola ddi kubanga ku mulimu gwo tetukulaba oyingira lema jadda nawe okola ddi akomererwe oddamu kuzungirako mukazi weefugeko beerako awamu weezingireko awo ennaku ekukwatira awo netotunga tanotyo akomererwe kati wabadde ogenda kwogera ki yogera amazima wabadde ogenda mu kamera oyogere ki obadde ogenda kutugamba ki akomererwe omwana w'omusajja wamulekedde ani tumanyi gwomwinako obuyinza n'obuvunanyizibwa omwana bweyakyala mu nyumba ng'oyitedde kuba obadde ogoberedde mukazi akomererwe bunnyo olubuto oluganye olubuto olukulemye olubuto olukulemye wagenda ekyobe ne lowooza gera kuvayo akantu Ssebunya olimba akomererwe Ssebunya yeetonde tasobola kwetonda wabula Ssebunya oba yagatuuka kasanturema wodda era gwa musajja tulaga akavidiyo ng'obala sente zavudde ku Afrikana naye bw'obanga ofunye akalima kwa miliyoni buli mwezi tokavuga yalira kola sente naffe tuli emutubonaawona tugenda kwegattanga bizono tumwa akayimbako olukwakwe nga tugamba Mami Ssebunya awayo bwe bale mirimu twakulabye mu kivulu ng'olinga kibebi tusazeewo okugambako ng'osuuso tuswaza olebera nobeeranga ekyana kyekyalo temulowooza mu Kenzo gye lyatusindise twanyizemu nga tulabye yekola obuntuntu ekitambiro kya leero ffe tukiwuzise gwe tunyiziza sonyiwa ffe tuli